اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على الارش هو الذي خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ثم الصلاة والسلام على حبيبنا مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين asalaamulikuwaramath barakat tumutenda n'amatenda amalungi amajjuvu oyo nannyini buyinza allahu jalla waala atusobozesezza okubeerawo n'olwaleero mu bulamu buno obw'edduniya tumutenda n'amatenda amalungi amajjuvu oyo nnannyini kutugabirira na byonna bye tulina bye tutwala ng'ebyaffe era nannyini byonna bye tuwulira nga tuyinamu obwetaavu bye tuyayanira okubeera nga tufuna eallahu suanawataala omusoboziku buli mbeera nalwankubadde ggwe ekuzimbiridde ekufuukidde akayumba ye alahu tabarak waaaa waali okubeeranga akakutikkula bwobanga omutaddemu obwesige oluvanyuma lwokumusaba erina byona muhammadin salllalaii wasallam oyo gwe yalondayo mubitonde bye byonna ebyamukulembera nebyoluvanyuma nalondayo ye muhammadin wsallam okubanga kyekitonde kyasinga okwagalauwbulijjo tetwrabirana kusaliraku mbaka muhamad ubana oluvayuma lwabona tusaba llbw okusasa kenemirembe erinabyona muhammad w oyo gwe yafuula ensonga eyokuba nti olwaleero naffe bino byetumanyi ku ddiini busiraamu tubimanya nkwaniriza wenna owekitiibwa mpuliriza mumusomo gwaffe zibuka amaaso tuli mu byafaayo era nga tugezaako okulaba n'okutegeera butya alahu tbawataa bwe yatandikamu okutonda ebitonde ebyenjawulo

tekako erinnyalyo tu nbxng erinnya lyo ku whatsapp ate tusobole okuba nga tutegeera ekyokukola era oluvannyuma tukuteeke awo wagenda okuba nga ofunira emisomo gyaffe gyonna egiba gyakafuluma ate era naawe wenna owekitiibwa

ku mesigi zaffe zituleeta oluvayuma lwakaseera kala eziconfam inte zus ate era mukaseera kekamu muwana gwana mulungi wekitiibwa gwalina mtn nawera osobola okubeera nga wegatta kuntekateeka yaffe eno eyokuzimbira bamulekwa ngaoyise obubaka bwoku mtn yaffe erinaoti musanvu musanvu nnya nsanvu mwemu nkaaga ana mu satu

embeera eyokubonerezebwa beizinillahi taala naye ggwa sapootins ate gwensob eyo togifunako wabula ate ofunaku birungi ebiva mu sappooti yo biiinilahi taala osobola okubeera ngaotukwasako tusobole okuba nga tuva wetuli tweyongereyo mu kuba nga ate tugaziya empeereza yaffe bwoyitako noti musanvu noti mukaaga abirumukaaga noti munana 9 mwemu 0706260891 eyo nayo yu, erimmanyaga rahima nabbanja bwobonina mn kozes mtn kwa gyenkwadde waggulu awo 077471 6043 era nayo yu, erimmanya ge gamu nabanja nabbanja teekako reason nti tujakuba tujja kuba ate esiimie okubanga tufuna tufune okuva ku saidi eyo beizini llahi taala mukwana gwange omulungi owekitiibwa nkujjukiza nti ebisiyaga bitalaaga era ebisiyaga tebitunuulidde gwakuze wabula bitunuulidde mwana wo bano baagala generation ejja bonna abaanaabeeramu babaere basiyazi ale ati nga ggwe omuzadde oba nga ggwe ateekateeka okubeera omuzadde weeteeketeeke oteketeke nabaanabo ngobayigiriza obubi bwensonga eno ngobategereza obubi bwayo ne butya allahu bk waa bwatagyagala bagikole ngagwe togabanako wbla bwonaagayala okubagambako bagenda gikola na nwe ogabanako ate bagisiigebanaabwe ebisabuladde obkwata obwongo era obuzibu bwokuona era oba obugerageranya obugerageranyanabwenzi nobugerageranya n'okunywa taaba nob obugerageranya n'okunywa omwenge ebintu ebyo amakulu kintu ekiri awo ekiri adictive kale abazadde mwenna mubeere bulindaala eri abaana bammwe tolowooza nti ku ssomero gyebagenda okusomeseza omwana wolla era gwekennyini gwulina okumwefiirako ate ero nga tuvuddeyo nabwe twasubiza nti tbatandika omusomo gwaffe tugenda kulaba kubantu baobemiteeka omusanu a b wl beyasuubiza okuteekamukisikirize kyari muasera k kiyama ngeyimiriddewo nga tewali kisiikirize kyonna abanm omusanabaaomukulembeze omwenkana omuubuka eyaa wansi baomwanayawans ngasomeseddwa era nganyweredde ku ddiini n'akula nga lyekkuba olyo kka lyatambuliramu eryeddiini ya allahu tabaraka wataala oo muteeko gwa kubiri kati olwalire otugenda ku muteeka ogwokusatu omuteeka ogwokusatu y'oyo omuntu eyeeyawulira eri abangi n'adde emabbale oba n'abaako akasonda weyeezinga n'tandika okujjukira allahu tabaraka wataala okwogeraku allahu aza wajalla n'okumutendereza era oluvannyuma lwa byonna nkulukusanekumaziga mukaseera ko ngaatendereza omutunzi wa allahu zawajalla oyo nnoyomu kwabo abagenda okubanga bateekebwa mu kisiikirize kya arusi yawa mukaseera atagenda kubawokisiikirize kyonna pisdeyafeogwayita wetwakomekereza episode yaffe eyomwenda na tukyagenda mumaaso n'okulaba ku butya allahu tabaraka wataala bwe yatandikamu okutonda ebitonde eby'enjawulo twasobola okulaba n'okukomekereza ekitonde namba musanvu tujjukire allahu tabaraka wataala mu bitonde bye beyakulembeza okutonda mwalimu arushiye oluvannyuma n'agoberezaako amazzi nga bwe tuzze tubiraba mu nsengeka ez'enjawulo bw'atyo n'agoberezaako e kalaamu ne lawha al mahfud nga lwe lubaawo obakyekitabo ekyawandiikwamu byonna ebigenda okubaawo entandikwa n'enkomekerero ya byonna era ne tulaba ku ntonda allahu tabaraka wataala bwe yatondamu ensi n'eggulu omusanvu ne tulaba ku bitonde bamalaayika nga bye bitonde ebyo allahu tabaraka wataala bye yasookera ddala okutonda n'abiwa obulamu oluvannyuma twagoberezaako ekitondi enamba musanvu nga ge maginni era bwoobojjukira bulungi mu episode yaffe eyo ey'omwenda twasobola okuba nga tukomekkereza okulaba ku maginni gano mu bufunze era ne tusuubiza nti bwe tuba tukomyewo mu episode yaffe no eyekkumi tugenda kuba tulabaku kitondi ekyagoberere ekyo wabula nga situnnaba kubanga tugenda ku kitonde ennamba munaana ka tusooke twngere okuttaanya ku bitonde bino ebiyitibwa amajinni amajinni nga bwe twasobola okugalaba lwe lulyo olw'ebitonde allahu tabaraka wataala bye yatonda ebivaamu ekitonde ekimanyiddwa nga shaitaani era shaitaani nga bwe twamulaba ibiriisi okusinziira ku episodi yaffe eyo ey'omwenda twaleka ye atwaliddwa mu ggulu era nga awangala ne bamalaika ba allahu tabaraka wa taala era ngaatwaliwa okubanga omu kuba enkizo mu abo bonna abaali bawangalira muggulu era shaitan oba iblisi mukadde kano kusinziira ku bamanyi abamu bagamba nti yali ayitibwa azaazir yali musajja nga muttaki ngaatya nnyo allahu tabaraka wataala wamu nokumugondera byonna alah zawaja beyali ayagala abere ngaakola kakati okusembezako katono nnyo nti oluvanyuma lwa azazel oba ibris oba shaitan ngaamaze okugowa mukusasira kwa ala tbarak watala nawetugenda okuloba kyeekyamuletere okubanga ava mubitu ibe ebyo byeyalimu nokubeera okumpi eri allahu za wajalla n'omukisa gwe yali afunye ogwokuwangalanga ne bamalayika ba allahu tabaraka wataala kiki ekyamuleetera okuva mubitiibwa ebyougnwabula oluvanyuma lw'okuba nti agjiddwayo yaleetebwa ku dduniya kuno n'tandika okuteekawo emitego egyenjawulo okusobola okubanga alemesa omwana adamu bnaatuukakukkula wubi

nabateekamu embeera yokweraguza nga amaginni amacyamu kubanga mumaginni takiraba nt mlm amatuufu bmalungi nam bkrfe aban aliwo batya alla e abung ati nemumaginni mwalingamu amakyamu gatandika okukozesa abantu anubadde bebalowoozanga nti ebagakozesa nga gabakozesa gatya i gabalimbalimbanga negatandika okuleetanga obubaka okkuulu gagendaa negalumika obubaka okakulawudde obanga gawuliriza ebyo bamalayika ba allahu tabaraka wataala byebogera oluvannyuma lwa allahu aza wajalla okussa obubaka mubamalayika be nti kati ekigenda okuddako mu ulamu buno wedduniya kyekino ekyolabia allah nasa obubaka mubamalayikabe tikati edduniya ebbanga lyamwaka ebbanga lyamyezi etaano bagenda kubeera mu ceya kati bamalayika ne bajja bakiwuunaganyaamu ko ng'obubaka okuva eri allahu tabaaka wataala kati amaginni gaali galina obusobozi obuwuliriza ebyo byonna bamalayika bebayogerangako ku ebyo aleer abategezeze bigenda okubaawo mu nsi mukaseera akaa aatono ddala aagenda okugoberera kati amaginni gano bwe gamalanga okufuna infomasion eno gagireeteranga abantu abo ge gakozesa abant abo ebabanga obubaka buno babusaasanya ari musosoyatime bawangaliranga nti aakati mubiseera ebijja maaso emyezi esatu tugenda kba mu ceyalbadde dub ni emyezigfn eayf ati ekintu ekyo bwekyatuukangawo abantu bonna bbbabeerat nebatandika okukkiririza mubano abalaguzi abalagulanga ebyo bigenda okubaawo mubiseera ebyomumaaso naye nga information yo bagifunanga kuva kumaginni agagendaegalmikewlti abantu batandikanga oku vt nga mpolampola okugya ebirowoozo byabwe kumutonzi waabwe nebatandika obizza kubalaguzi nga weba balina kyebeetaaga baddukira eri balaguzi naye ngaamaginni gakozesanga abalaguzi eyueddera bweatambulana kubanga ye shitan anoonya buli wamu wasobola okubuliza omwanaadamu ye wafunira omukisa okkubuuza tafuddeyo oba kyakkozeseza kyanjawulo kiya

libajinja okuva mumuliro era nga bamalayika bebaasuka nga bagakasukirira amaginni okuva allau tabak wataala weyateekawo ejjo eryo amaginni galekerawo okkola omulimu guno nagagezako okusalikiriza olwaleero gegakubwa amayinja gano gbob n itkbnmu era ekikolwa kino alla tbk wataala keyakola kyayambirako ddala okuba nti kikendeeza enkola eno eyabalaguzi singa ekikolwa kino kyasigalawo singa abasinga obungi muffe balaguzi era nga abasinga obungi bakkiririza mu balaguzi kati wano twongereira okufunawo ekyokuyiga nti mu maginni mulimu ebikka byamaginni agasobola okuva ku dduniya kuno ne gatuuka ku ggulu mu lutemya lw'eriiso nga abamalayika ba allahu tabaraka wataala bwe bakikola lanubaddebo ate basobola okufuluma ensi enu nebayingira eggulu ate amaginnig egaoa ukikola naye ngago gasobola okuva wano negatuka ku ggulu mukaseera katimi nyo negabbayo obubaka ya negabuleeta kuduniya ku ebusbozabwaayawa mann akati nga tugenda ku kitonde ekyomunaana kubitonde by allahu tabaraka wataala beyakulembeza okukola waliwo ekitonde fenna kyetumanyi obulungi era nga kyekitonde ekiyitibwa omuntu bwetonolya ku bantu bali abenzikiriza endala mubtabo yawe bmukitabo kyabwe kebaita baibuli nabadde nezakokukola kus kunsonga ey sid eyo n mukitabo kyabwe bayinamu esuula gye baita geneses emu abiri mu musanvu ndooza lwerunyiri oba yevas eyogera ku katonda nga bweyatonda egamba nti bwatyo katonda natonda omuntu nga mutonda mukifananyi kye era mukifananyi kye ntndamu omukazi nomusajja natondamu omusajja nomukazi mukanaga na mulungi owekitiibwa waliwo bangi mubakkiriza abasiramu abakkiriza nti fe abanttndamukifanai kyakatonda nti fe abant todamukifananyi kya allahu tabaraka wataala ekyo nno si kituufu era yensonga lwaki njagadde nkuleetere oluyiriri luno sinkola munkola yaffe wano okubanga twesimbisa obubaka bwonna bwe tuyigako nga tubugya mubitabo birala bitali quran

abamubuuza ku allah yani yagamba nti bagambe nti walam yakun lahu kufuan ahad nti teri kimwenkanankana teri kimufaanana yani terikiri mu kifaananyi kye nga ye allahu tabaraka wataala talina kimukompe yalingibwako kyonna ali omu yekka bw'ati bwanna munigina amakulu yeefaanana yekka era ye yekka nga bwali tewali mulala yenna ali mulevu gyalimu nalwankubadde abamu batera kompa yalinga ebitendo bya allahu tabaraka wataala kubitendo byabwe gamba nti allah asamiio awulira albasire era alaba kati nabo nebagamba ntinafe tuwulira era tulaba kattulaba nti netumufanaganamu allah nedda okuwulira kwa allahu tabalaka wataala kwa njawulo ku kuwulira okwaffe okulaba kwe kwanjawulo ku kulaba okwaffe nalwankubadde kiyinza okuyitibwa erinnya lyerimu kaye nawe kityo omukkiriza wenna omusiraamu toyina kubuuzaabuzibwa nti ffe twatondebwamu kifaananyi ky'omutunzi waffe la era ekitabo kyonna kyoyinza okusangamu statiment eyo kabonero akakkakasa nti ekitabo ekyo si kituufu kyakufunamu oba kyakuyigiramu nzikiriza yakukkirizaumutunziwo a tabaraka wataala amakulu tokkirizibwa kugyamu bubaka bwonna bukuteeka oba bukukuumira mu kkubo yakukkiriza mutunziw allau tabaraka wataala amakulu tokkirizibwa kunoonyamu magezi gayinza kukuumira mu kkubo yakusinza mutonzi wo mu kitabo ekyo kyonna ky'obaosanzeemu sitaetimenti ezifaanagana bwe zityo kubanga kiba kitabo kikyamu era kiba kitabo kya kkubuza kaakati nga tulaba ku kitonde namba munaana ku bitonde bya allahu tabaaraka wataala bye tumanyisaako entandiikwa yaabyo ng'abitonda allahu jalla waala yatonda ekitonde muntu n'akiteeka mu mbeera eyawukana ku bitonde bye ebirala nawe waawo nti ekitonde muntu kifaanaganako kirina qualities ezimu ku bitonde bye bye yali akulembeza okutonda era nga kifaanagana nnyo n'ekitonde ekiyitibwa ejinni mu qalitis fe abantu allahu tabaraka wataala yatuwa qualities lmost zonna nga zifaanagana nezamaginni okuggyako entono ddala era nga mukututunda allahu tabaraka wataala yatutunda n'ekigendererwa obutawukanako n'abo abaatukulembera okuleetebwa mu bulamu buno bwedduniya nga gemajinni nga bwe twasobola okulaba mu episode yaffe yali ya musanvu nga tulaba ku nsonga lwaki allahu tabaraka wataala yatonda amaginni yagamba wama alaktu alginna wal insi illa li cabudun saatonda maginni n'abantu okuggyako nga ŋŋendereddemu kubanga bansinza kyekigendererwa yeyeensonga lwaki omutonzi waffe allahu taala yatutonda ife abantu n'amaginni kubanga tumusinza nga tumusinza yikka era tukimanye ab'ebitiibwa tuvaemu embeera y'okwewugguusa

alowooza nti oli ku dduniya kuno oliwo ku lulwo ggwe'alowooza nti ku dduniya kuno kw'oliko olinako okufuna birungi byokka ye ye ensonga lwaki waleetebwa ku dduniya kuno munnanga ejjukiranga nnyo nti buli kyonna ekibaawo kiba n'ensonga olaba n'awe okeera ku makyi okufuluma ennyumba yo ng'ogenda kukola ng'olina ky'okolerera ati naffe omutonzi wafe allahu tabaraka wataala yatuleeta kuduniya kuno si lwakuba nti yagalafetunyumirwe obulamu bunobwedunya nedda wabula yatutekateekera eki ekkuyumirirwamu nakyekifo ejana oluvanyuma lwobulamu bunobweddunya ate oo yenna alibaganye oo yena aleesuliddeyo gwanaggamba agenda kuba atekebwa mumuliro asobolobana abonerezbwa kebbona beyatuyania mublau bunobwedunya kale mu mbeera ebifaana bwetyo wenna owekitiibwa mpuliriza koola byonna by'okola ng'okimanyi woli akaseera ak'okusasulwa koola byonna by'okola ng'okimanyi nti wano w'oli waleetebwa kusinza mutunzi wa allahu tabaraka wataala by'oyayanira okufuna byayaanire ng'obiyaayaanira mu kkubo eritegeeza okusinza omutunzi wa allahu jalla waala kubanga yensonga eyakkuleesa wano allah teyatonda maginni nabantu okugyako ng'ayagala tumusinze kati gwasinza yesu wava dda kumulamwa gwali mulubaale wava dda kumulamwa gwemanya baddungu manya ebyekika wava dda kumulamwa allahu tabaraka wataala ayagala kumusinza yekka ekiriwo ekitegeeza okumusinza yekka kwekuba nti gwosukkulumya ku birala era boba osaba gwosaba yekka toyina kirala kyomugattako toyina linnya lyagundi lyoyitiramu boona abeeramu abo abatadde obwanga bwabwe n'obuufu bwabwe mukusinza allahu tabaraka wataala wamu n'okumwawula ku birala ogenda kubeeramu abo abagenda okwesiima oluvanyuma lwobulamu buno bweduniya kyokka ati bona esuliyo gwalnaggamba muliro yegyogenda okufuna wano yegenda okubanga ekusuula beinllahi taala kakati bweyali ayogera kuntondaallahu tabarak wataala gyeyatutondamu yagamba walakakhalanak aswnak ddala twabatonda netubawa oba netubawa ebifaananyi amakulu netubawunda mundabika ezenjawulo endabika zirilddaygmba nnananwatonda omuntu oba natonda omuntu mu kifaananyi ekisinga okuba ekirungi waliyo bamalayika be waliyo amaginni waliyo edduuniya eno waliyo eggulu n'ebitondo ebyira biyitirivu obungi ebya allahu tabaraka wataala naye yagamba nti natonda omuntu mu kifaananyi ekisinga okuba ekirungi tagamba ngako nti natonda omuntu mu kifaananyi kyange

statiment bo baagikola nibagiteekamu nti twatondibwa mu kifaananyi kyekitegeeza yesi si yaayogera allahu tabaraka wa taala wabula waliwo omulala eyali ayogera ng'ategeezaffe oba ategeeza abantu nti batondibwa mu kifaananyi kyomutunzi waabwe eki kyamu kusinzira kubali bali ab'eenzikiriza endala wabulamu ano muquran allahu tabaraka wataala ye akakasa nti yatonda omuntu mukifaanani ekisinga okuba ekirungi ano yandibadde agama nti natonda omuntu mukifaananyi ekyange ekisinga okuba ekirungi naye teyabyogera kubanga si bwe kiri kubanga yeefaanana yekka allahu tabaraka wataala sonebigambo ebyo tuongere okukakasa nti sheitan yabuzaabuza abantu abo babuzabuliza ku kitabo ekyawandiiwaabanutandike obwedda tuli mukwanjula ati atutandike tulabe bitandikira luddawa allahu tabaraka wataala mukutonda ekitonde kino namba munaana era ngekitonde kino kyekimu ku bitonde ebisatu ebyali bimaze okuba nga biweebwa obulamu ngogyeeko ebisolo twogeraku bitonde ebyo ebitegeera era ebivunaanwa ebitambulira wansi w ebiragiro bya allahu tabaraka wataala omuli bamalayika be omuli amaginni kati ekitonde ekirala allah keyagubirizaako ye muntu kitegeeza amaginni gatusooka okubeerawo bamalayika basooka amaginni okubeerawo mubulamu oluvanyuma nga allahu tabaraka wataala amaze okugobaganya amaginni oluvannyuma lwokusindika egjerye ery abamalayika ne bakola omulimu ogwoggobaganya amaginni eraye allabwtla n'agagyako obuyinza n'amaanyi n'obusobozi kuebyo byeyali agawadde okubanga gatambuza mu bulau bunoobwedduniya nga tegakyasobola kubeera mu maka malungi okugyako okubeera mubifulukwa mu mpuku ku mbalama zamayanja ne mubisiikirize ebyenjawulo dl bymmaa a ng'embeera bwekyo bwetambula amaginni agasinga obungi obaagamukugo gattibwa kati agasigalawo ne gatandika kubanga gazaala abaana abapya okuba nga gatambuza obulamu obwo bwakanyigo ge waali sigaddemu oba ge gaali gasigaddemu kubanga obulamu buno gaali tegabumanyidde emyaka egyedduniya eno gyetuuluula era akaseera nkagenderedde jjukira amaginni gaali gamaze emyaka egisukka mu nibi nga gegali ku nsi unombuonaamusba agaakobuyinza ati era wayitawo emyaka ngaamaginni gano we atwegawangaala gali mumbeera yakayigo gabeera zmayanja amaklu nagaibwak obuyinza na ktutta ekiseera Ijemi yake jiwiri da dala e jali jiise e Allahu Tabaraka wa ta'ala yabulila ko kuwa malaaika be kuplaniye ji yali alina iliyin seno iranga watunyuwiza musura e alhijir sula sura yakumina 66 Qur'ani ko ayya 28 ya gambida nti wa iz qara rabbuka lil malaaikae inni khalikun basharan min salsalin min hama'in masnun amakulu akaseera kaaliwo jjukiramu akaseera omulezi wo oba omulezi wammwe bwe yagamba bamalayika nti agenda kutonda omuntu ng'amujja mu bbumba oba ng'amujja mu ttaka amakulu allahu tabaraka wataala yategeezako ku bamalayika be nti agenda kutonda ekitonde ekiyitibwa omuntu era ng'agenda ku kitonda ng'akijja mu ttaka bamalaika nebakimanya era allahu tabaraka wataala nabaako byabanyonyola ku kitonde kino naera na wayongeeokuba nga atuyoyola musula itwabakryagamba nti waith kaala rabuka lil malaikati inni jailu fi l ardi khalifa jukiramu akaseera oba akaseera kaliwo omurezi wammwe obaomurezi wo nategeeza bamalaika be nga bwagenda okuteeka khaliifa mu duniya ekigambo khaliifa osobola kitwala nga omusigire oba osobola kitwala nga omusika oba omukulembeze akulembera abalala bonna kakati allahu tabaraka wataala yabuulirako ku bamalayika be ku pulaani gye yali alina ku dduniya kuno oluvannyuma lw'okubanga yali agobaganyizzaako amajinni gonna n'abategeeza nti agenda kutonda haliifa agenda kutonda ekitonde ng'akijja mu ttaka akifuule omusigire oba akifuule omukulembeze ku dduniya kuno ng'amakulu kyekitonde ekikulembera ebitonde ebirala byonna ng'amajinni bwe gaali olubereberye kati bamalayika ba allahu tabaraka wataala bobaali bamanyi ku maginni ku ekyo kegaali gazze gakola ate era nga kyekifo kyekimu kino allah kyasuubiza okuba nga agenda kutonderamu ekitonde ekirala nga n'amajinni gekyalimu ekyokubeera halifa allahu tabaraka wataala n'abanyonnyola enabyona byeibanyonyolanga mubutufu bifanagana na biri ebyamagenni agaliko abaynygnaerantiaero mirembe oluanyuma lemirembeaadraigere amakulu bagenda kuzalanga generation afte generation century after ently kyasa kukyasa mulembe umulembe era ndtail allahu tabaraka wataala yannyonnyola bamalaika be ku kitonde kino oba ku bitonde bino ebigenda okubeerawo nga bahaliifa mu bulamu buno obw'edduniya bamalayika ne bategerera ku kitonde allahu tabaraka wataala kyeragenda okutonda nga bwe kigenda okubeera nga bwe kigenda okweyisa kati bwe bamala okunnyonnyoka ku kitonde kino abyonna byekigenda okukola oba ebimuku ebyo byekigenda okukola okusinzira ku qualities nga alla tabaraka wataala bweyategeza bamalaikabe wa kitonde n ekigenda okuba nakiteekebwa ku duna jukira eddunya kifo kyakugezesebwamu alataba watala ebitondeoa byayisaamu biyitau umbeerayauetino ebitonde biya, ala yatuwa manya nsolo nte mbuzi ebyo bituyambako

bigenda kubeera fu uh, allahu tabarakwataala agenda kulagira bibeere bifuka bifuuka ettaka kati edduniya eno gyetuliko tuli mukugezesebwa tuyitamu mumbeera yakugezesebwa era byonna byetugenda okufunamu oba mu tugenda okukungula mu dduniya muno tugenda kusasulwa ngera allahu tabaraka wataala bagenda okusasula ensolo bwegenda okusasulwa gyinnaayo wabula zzo ensolo tezigenda kwokebwa muliro wabula zijja kwesasulira wali oluvannyuma zo zisaanyizibwewo mu kaseerako kati abantu n'amajinni bye bitonde ebigenda okusigalawo ebyayita mu dduniya muno mu mbeera ey'okugezesebwa kakati bamalayika ba allahu tabaraka wataala e bamala okutegeera ekitonde kino allahu aza wajalla kyateekateeka okubeera ng'atonda ekirala baamugamba baagamba nti aalu baamuddamu ne bamugamba atayalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddima allah waffe ddala ogenda kutonda ekitonde ekyo ekigenda okusaasaanya obwonoonefu ekigenda okwawukana ku mateeka ago ekyo ekigenda okuba nga kireeta ensasagge eri bitonde binnaakyo ebirala ekigenda okwibwa omusaayi gwa binnaabyo amakulu ogenda kutonda ekitonde muntu oyo agenda okutta banne oagenda okuwangala ngaakujeemera ngaakola ebyo byotayagala kubanga allah tabarak wataala mukunyonyola kueranyonyodde naabo bamalayika kyebaali balabyeko oba kyebaali balabako ku maginni agaaliwo gaali gattagannaago mukiseera kyekimu nga gajeemera amateeka ga allahu tabaraka wataala kati bamalayika nga bakyayinamu ensisi eyo ate mu kiseera kye kimu ku qualities allahu tabaaraka wataala ziri abategezezza ku kitonde kino ekigenda okutondebwa muntu ngera zifaanaganamu ko nezamajeninfact nga zonna ezisinga obungi zifaanagana kati bamubuuza ya alla sikumubuuzaokuba uh, bamukaza wabula bamubuuza nga bagala okwongera okugazibwa okumanya ku kitonde kino bamugamba ya allah atajal fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddima osaza wootonde ekitonde ekirala ekyo ekigenda okusaasanya obwononefu ekigenda okujeemera amateeka ago kiiwe n'omusaayi gwakinnaakyo oba gwa binnaabyo obaliiro tubalaba abakulembeze etulabiraku bakulembeze kati abaafuuka ekizibu nga bbo mu kwiwa emisaayi gy'abantu tebalina buzibu nakyo nga bo tebakiira bamu na buzibu tunuulire ababbi nakuba munenamutta olkuba anakabodabda agala omugyako olokuba ina ensimbi gyamwagaza namutta kati bamalaika b allah tabawata naawtbubuz lhwa otonza ekindoba gendakutonda ekitonde kino ekignda sakiwmsai gwaknky bamalayika baali tebakuba kiowoozo balitebakuba kusalawo kwa allahu tabaraka watala kuari asazewu nti agenda kutonda ekitonda ekirala era baali tebamuwabula nti aleme kuba nga akitonda wabula baali bagala kwongera kugaziwa kumanya ku kitondaki alab waa kyagenda okutonda era olwokuba nti bamalayika ba allahu tabaraka wa taala baawulira nga bali consenidi nnyo ku nsonga eno allahu tabaraka wataala gyeri abategeezezzaako nga bawulira ebakutteko nnyo mu bigambo byabwe bwe baagamba allahu tabaraka wataala bayongerako ne bagamba nti wanahnu nusabbihu bihamdika wanukaddisu laka allah waffe ddala ffe tukusuutasuuta tukusinza tusitula erinnya lyo tutenda erinnya lyo allah waffe nti nalwankubadde allah waffe oyagala okuba na oyagala okutonda bali abalala aboogenda okuteeka ku dduniya nga bakaliifa babeerenga bakola ebyo ebikunyinza bawukane ku mateeka ago batuke n'okutta bannaabwe alla waffe nalwankubadde obatonda n'ekigenderye ekyokubeera nga bakusinza naffe tukusinza tukutendereza tusuutasuuta erinnya lyo alla waffe mu bujjuvu bwokukusinza kati wano bamalayika nga balingaabategeeza eri allahu tabaraka wataala nti ya allah osazewo okutonda abo bonna b'otonda abagenda okkunyiiza naye ate ffe wetuli tukusinza tetukunyiiza mu kukusinza amakulu fe tumala mu kukusinza bali otonda baaki abanaakunyiiza abanaakola ebyo ebyawukanaku mateeka ago mu bigambo bino byonna bamalayika ba allahu tabaraka wataala boo kye baali bagendereramu kwe kutegeera ensonga eri emabega waabino byonna lwaki allahu tabaraka wataala asazeewo okubeera ngaatonda ebitonde ebirala ebinaamunyiiza nga nowanku wadde abitondedde ku kigendererwa ekyokubeera nga bimusinza naye ate abitonde byawukane ku mateeka ge bimunyiize bikole ebyo byatayagala kati nga bamalaika mubutuufu kino kibalumya emitwe tebanaa kutegeera kigende waki allahu tabaraka wataala kyagendereddemu kubeera ngaasalawo okutonda ebitonde bino byeryatadde mu pulaani byagenda okuleta ku dduniya kuno bwatyo allahu tabaraka wataala naddamu eri bamalaika be naabagamba nti inni alam mala talamun ddala nze manyi me byemutamanyi a obukulu bw'okutonda ebitonde bino bye ŋŋenda okutonda obo bwonna obulabe okwawukana ku mateeka gange nga bwe mubyogedde byonna mbimanyi era bajja kubikola abamu ku bbo bawukane ku mateeka gange bakolenga bwe baagala bakole ebibanyumira bajja kubikola abanaabikola wabuleera mu bbo abo beŋŋenda okutonda beŋŋenda okufuula bakaliifa ku dduniya mujja kubeeramu abalongoofu mujja kubeeramu ababaka bange bannabbi bange mujja kubeeramu abanzikiririzaamu mujja kubeeramu abo abeewaayo abawaayo obulamu bwabwe ku lwange mujja kubaamu abo abansinza mujja kubaamu abo abatuukirivu mujja kubaamu abo abeesimbu mu nze mugenda kubaamu abo abakkiriza abakkiririza mu nze mujja kubeeramu abamanyi nga bbo beewaddeyo kubeera nga basaasaanya amagezi nga basaasaanya okumanya ku nze eri abantu abalala amakulu mu abo b'entonze oba mwabo beŋenda okutonda nalwankubadde mulabamebali ababi alanubadde mulaba nti mujjakubeeramu ababi abagenaokwawukaakumateeka gange naye mujjakubeeramu nabo ab'enjawulo abo abagalwagendi mujjakubeeramu abamanyi nga bo beewaayo kubeera nga basaasaanya irimu eri abantu bonna basobole okubeera nga bategeera ku nze nabiki byenjagala era nga nabo beekuumiramu kkubuly erimu eryo mujja kubeeramu abeetoowaaza eri abantu era mujja kubeeramu abanjagala mujja kubeeramu abagoberere ababaka bange allah akbar kye kigendererwa era ye ensonga eri emabega wo ebigambo bino allahu tabaraka wataala beyeddamu bamalayika be n'abagamba nti inni alam ma la talamuun nze mmanyi mmwe bye mutamanyi nalwanku badde mutegedde biri ebikyamu naye ate era waliwo nebirungi abagenda okukola ebirungi abagenda okubeerakumukono gwange ogwaddyo o wetunie okufuna ekyokuyiga nti b bmika bwakadd basinze kubikamu kumazambi abanaadamu abagenda okubeera na bakola kyokka ngaateye allahu tabaraka wataala yafe kasinze kubirungi byetugenda okbnko ng'era alowooza nnyo ku abo abalungi abagenda okumala ebiseera byabwe ebingi nga babimala mu kkobolye nga babimala bakola ebyo ye by'ayagala nga beekugira obutakola ebyo by'atayagala babiri nga bakola nga ye allahu tabaraka wataala baalowoozaako nga ye era baatunuuliddeko kakati oli gw'oba tosaala gw'omanyi waliyo abasaala era nga lw'ogaanyao okusaala waliwo abayimirizzaawo esswalo eyo gwayawukanyeku kkubo allahu tabaraka wataala gwakwagala munange gwe gwayawukanyeko naye wariyo abalabu abalinywereddeko era nga bakwata butiribiby okusobola okutuokutuuka eri allahu tabaraka wataala asobole okubeera nga bawa ekyo kyebasuubiza ejjana era a tabaraka wataala agamba bamalaikae ababeera bazzeeyo nga bavudde mu shifuti emu gye babaddemu ne baddayo eri allahu tabaraka wataala kubanga emirimo gy'omwana adamu egyolunaku gyanjulibwa eri allahu aza wajalla oluvanyuma lwabuli shifuti kati shifuti ziri bbiri mu saawa abirim4 bamalayika ba allahu tabaraka wataala zibakola kino kiyinza okkubuzaabuzaamu ngamba nti emirimo gyanjulwa

era buli lunaku emirimu gy'omwanaadaamu gyanjulwa eri allahu tabaraka wataala emirundi w4ft shifuti esooka eyingirawo ku fagiri nga tugenda mu sswala eyafagiri obanga tuli muswala eyafagiri shifuti esookawoeyingirirawo zigendaho okutuuka esswala ya asiri nga bamaze okugikima tutandisa okusaala esola ya aswiri shifuti eyo neeyamuka kati edala neynrweyoendala eyingirawo ebeerawo okuva ku aswiri mpaka ku fagiri enca kati ate nkeera ku fagiri shiuti edala neryokejja yabamalaika ea bm abakuanya i yoa emba weba okoze ezambi yanguwa okubeera nga weenenyeze allahu tabaraka wataala wakiri obudde buno buleme kubanga bwesinkagana nti ana olikozi wakati wa fagiri ne aswiri wenenyezaawo mangu mangu kubanga singa aswiri etuuka shfuti eno negenda nemirimo ai shft sizinaebbiri na bwetuzirabye emueyingira ku fagirinyamua ku aswiri daa neeyingiraku aswir neyamuka ku fagiryenca zino sft zabamalaika bajja eri abaanaadamu era nga bo bazze kukuŋanya mirimu nakubeerawo kulawuna abaja nebaraka zaallahu tabaraka wataala nebirala ebiringa ebyo naye kyenjagaddemu nti bamalaika bano babazeeyo eri allahu tabaraka wataala allah ababuuza nti abaddu bange mubalesse bakolaki bino byonna allahu tabalaka wataala abibuuza bamalayika be ng'akimanyi bulungi ng'amanyi kye balesse tukola mu kiseera kye kimu ng'amanyi bamalayika kye bagenda okumuddamu naye ng'ayagala kuttaanya kigambo kiri ekigamba nti inni alamu mala talamuun nze mmanyi mmwe kye mutamanyi ng'ategeeza bamalayika be nze mmanyi mmwe kye mutamanyi na lwankubadde mulaba ebibi oba mutunuulidde ebibi ebyabo ba ebyekitondo ekyo ba ebitondo yenda okutonda okuteeka mu duniya naye nzenyinabyeay nd bea oa ebyenjawul kati allahu tabarak wataala abuuza bamalaika bano nti abaddu bange mubalesse bakolaki bamalaika baddamunibategeeza allahu tabaraka wataala nti twabasanze balimukusaala esala yafagiri era tubalesse balimukusaala esla ya al kb tunulire obddealweyatfyinawliwo abaa bafuluma waliwo abasala kati allahu tabaraka wataala kino ng'ayagala okkikagasizddala bamalaika be nti nalanubadde mewalowooza nti waliwo abagenda okkola ebikolobero yesu webali naye ateera waliwo nbo bakola ebirungi mubasanga bansinza mubaleka bansinza

يا <سؤال> الله تبارك وتعالى كما ني كنتونجوا تسنكلونديو كوجا في ايبسود اف 10000 سبحان الله وبحمده ان الله تعالى سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب أن اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته